essomero lya Sekaza Memorial Primary School erisangibwa nakabiso mu ggombolola y'ekiringente mu disitulikiti y'Mpigi basatira olw'ebigambibwa okubeera emizimu okutulugunya abayizi nga bino bisiba bibakuba ebigwo buli lukya. Omwana nakakalwamuyo okutuuka waka tawona era lubeera lumukubira waka banange batuwa amagezi gonna agoba n'atuwa n'obuyambi. Abazadde nga bakulembeddwamu Ssemambo Tadeewo atula ku kakiiko k'abazadde b'essomero lino balaze okutyera ebiseera by'abaana baabwe eby'omu maaso mu byenjigiriza kubanga bannaabwe bo bali mu kusoma ate ng'abasinga bali mu kibiina eky'omusanvu nga balinze okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Ekiseera kya kubabuuza bibuuzo ebyo byebasomye ate ensasaggeegwa nga gavumenti tubasaba mutuyambe. Twogeddeko n'omuzadde wa Nalubulwa Flavia ali mu kibiina eky'omusanvu omukuba akoseddwa enjega eno alaze obweraliikivu olw'omwana waabwe atakyasoma ng'ate ebigambibwa okubeera emizimu nga bwe bimukuba kusa n'okulya ng'akasaanyi. Simanyi kye ngenda okukola nga nze omuzadde omu yaleeta omwana ku ssomero ali bubi, simanyi ddagala kati nze simanyi magezi nange ngeza magezi agava mu bakulu. Abazadde era batutegeeza nti ne ku lunaku lwa Sande baasabira abaana bano naye mu kusaba kwennyini emizimu era gyaddamu ne girumba abaana. Bandibaddewo ne batunnyonnyola ensonga ne bagamba enkuba ng'abaana batukubira amasimu nti abaana babano bagudde. Sabiiti ssatu emabega abaana ku ssomero lino baalumbibwa ebintu ebitannategeerekeka ebyatandika okubakuba emiggo era abamu ne bazirika. Bakyama bwe aba atuusa ku ssomero erimukwatira ewanga abeera mulamu. Kino kye kiwalirizza abazadde okugomba ku ssomero nga tebasalikako musale era basabye abakulira essomero baba bw'abaana be bagira badde ewaka okutuusa ng'essomero lyetereezezza. Naye tukoze tutya? Tetulina buyambi kubanga n'abasomesa bennyini tebaagala kutadde n'ekikumi gy'omutwala bakusaba ssente tolina ssente z'ogenda waayo school fees twamusasula dda. Poliisi eyitiddwa bukubirirwa okutaasa embeera mu kifo kino wabula ate abasomesa olulabye poliisi ne bateekako kakokola tondeka nnyuma kyokka poliisi nayo tekigirobedde kubagoba misinde okukakana nga poliisi erika abasomesa beegombyemu obwala era nebazza ku ssomero. Ssentebe w'ekyalo kino Kalyesuula John alumiriza abakulembeze okukwata ensonga zino akasoobo kubanga baabatuukirirako dda wabula nga kati alina okutya olw'abazadde abakuumye eddembe nga kati bandiva mu mbeera olw'okutya kwe balimu. Naye obuzibu bwe tulina bakulembeze bannange babadde bagayaavu ensonga eno baagibagamba dda ebbanga ddene ne bagigayaalirira eneesajjuka okutuuka wano. Abakulembeze okuli ssentebe wa LC3 Jimmy Kasozi owa Kiringente kansala Mutyaba Yusufu balagidde abaana bonna okudda ewaka mu kaseera kano nga bwe bakola ku kizibu kino nga balina essuubi nti abaana bwe banaddira ng'ekizibu kino kinogeddwa eddagala. Byagala abaana mukaaga okubatta era waliwo omu ku batuuze abo ku kitundu eyabigula nga bya bugagga. Saddamu Gayila, pulezidenti w'ekibiina ki People's Progressive Party, akubiriza abatuuze okubeera bakkakkamu mu kaseera kano nga tebalina kutwalira mateeka mu ngalo. Kakati efujjo temulikola muleke tukihandlinga empola kubanga efujjo ate bw'olikola bakutwala otya. Osiwe Nakirebe Ronadi Mugalula asabye abatuuze obutenyigira mu kwekalakasa kwonna wabula bawe poliisi omukisa okukola okunoonyereza ku nsonga eno. Abazadde namwe mudde mu maka gammwe tuinvolvinga abakulu tulabe nti solutioni efuniddwayo okulaba nga tutereeza ekintu kino ekiri mu ssomero. We tuviiridde mu kifo kino nga bakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'Mpigi batuuse okusalira ensonga eno amagezi era beevumbye akafubo n'abasomesa ke batakkiriza mu bamawulire. Shafiki Galiwango, Nairini Mirembe, BBS Terefayina, Gambuuze. Mawulire Gambuuze gokyalaba. Kakati ate minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'obwa pulezidenti Mili Babalanda avumiridde enguzi efumbikedde mu bakungu ba gavumenti. Kyagambye nti kino kye kisinza ate okulemesa enkulaakulana wamu n'okulemesa okutuusa.